Ekibiina kya DP kigezaako okulaba nga kifuna abakulembeze ku mitendera egya wansi mu kwetegekera okulonda kwa bonna. Muno mulimu obukiiko bw'abavubuka, obw'abakadde, abakyala n'abalala. Mu kulonda kuno bammemba abamu kigambibwa nti bagezezzaako okumenya amateeka g'ekibiina nga baleeta abantu abatali mu DP okwenyigira mu kulonda, ekireeseewo embiranye n'okkaayana. Bangi ku bano babadde tebalina kkaada za kibiina ekibalemesezza okulonda. Obutakkaanya bweyongedde, omubaka wa Mukono North Betty Nambooze Bakireke bw'abiyingiddemu ng'ayagala ssemateeka w'ekibiina amenyebwe buli muntu alonde newankubadde nga talina kkaadi za kibiina. Zino kkaadi z'abammemba so si kakonge kaaki nange mmanya abantu bangi kati mwagala kkaadi n'okuza okujja naye tezitasobola gatuukako maki kakati mukole mazima nabwenkanya. Wabula omukubiriza w'olukiiko lwa Mukono Municipality Robert Kabanda n'abakiise abalala abagezeeko bonna babewakanyizza okuuka ejjembe. Ffe ng'abamu abagenda okwesimba tuli beeraliikirivu olw'embeera okulonda kuno engeri gyekukwatiddwamu kubanga olwaleero tosobola kubanga oweereza register essaawa zino ku ssaawa 11 ng'omuntu agenda kukola register abantu abagenda okulonda ku ssaawa 8 olunaku oluddako n'ogamba nti nno okulonda kugenda kubeera kwa mazima n'abwenkanya. Okulonda okujja kugenda bulungi era nsaba banna Democratic Party bonna gye bali beeyise bulungi, tebalwana, bino ebintu byaffe bya mu nnyumba si bya lutalo. Tweyise bulungi, tetulwana, tulonde bulungi, tufune abakulembeze baffe ate tulabe engeri gye tunabasunsulamu okubambusa waggulu. Disitulikiti y'e Mukono y'emu kwesinga obwagizi bw'ekibiina kya DP era nga balina abakiise abawerako ku mitendera egy'enjawulo.